Bampita Katongole Ezekiel nga ndi musajja mubazi. Omuliro gwansanga nze wano kwadiwe wano gula ebintu, n'abasinga bwe bakulaba ng'oluusi nga olina enkovu zino balowooza bawaloze ku mafuta oba bakola ki, naye nga gwansanga kwadiwe yali awo. Kati omuliro olususu luno lunsiiwa nnyo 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 nnyo, kuba akasana we kayitirira mpulira ebbugumo, akwasa kweyamba eno omugongo nannyinayo ebiwundu. Essaati gye nayimu yajja enkosebwa eno yonna, eno yonna ne mugongo wonna waliyo enkovu. Omusana we guba nga mungi mba mpulira bubi nnyo, era mbeera mu nkofiira ne giraavuzi. Kuba nsaba gavumenti etuyambeko, enkovu zino wakigo tufunire eddagala nga zisobola kukakanya ku bulumi, kuba zisiiwa n'oba nga emirembe gikuweddeko n'obudde bw'ekiro n'oba nga tolina mirembe. Tutambudde naye batusuubiza busuubiza, tetulina buyambi bwonna. Wabula ne neebaza waliwo abasiraamu abatudduukirira ekiruddu ne batuleetera ku magi, ne batuleetera ku buyambi bwe twatandika nabo, kuba twagenda okuva mu ddwaliro nga abalandiroodi batubanja, naye obuyambi obumu bwe baatuwa bwe basooka okusolovinga abalandiroodi, n'emirimu gyaffe gyo gyasaanawo kuba omulimu kapito yaggwawo, ogamba twetaaga ku buyambi. Omulimu neebaza Mukama nti engalo zino tezakosebwa nnyo, kuba nze nkyabajja, naye era waliwo ebimu byesasobola kukola kati ng'emirimu egyo egy'amaanyi. Saabeera mu kasana okuwera essaawa nga zinamalanga biseera biri.